gavumenti etadde obungodiira mu musango gwa Besigye baagala baguwoze nga bannamawulire tebaliiyo nga n'abantu tebategeera bigenda mu maaso nti baguwoze mu nkukutu secretary naye nga munnange ttiimu ya Besigye egamba nedda leka abantu bamanye ekituufu abantu balina okumanya amazima kakati ate era Aaron Kiiza engeri gye yateereddwa avuddeyo n'abaako byayogera nti waliwo omuntu eri ayagala amwetondere kyataakola. Kulamusizza nate gwe bwenna mpuliriza wano ku Uganda Atalaagi nga bulijjo mu mikwesise tetwagala kuleka jjinja na limu nga sirivuunule ekintu twamazidde okubeera nga tukijjako emimonde n'emiwogo weegiri nnyo ate munnange zigometa yaffe bwetyo nga bw'owulidde mu buufu obwo bwegenda okubanga ate etalaga tusigira ekifaananyi kiki ekigenda mu maaso. Munnange omusango gwa Besigye era nga ne Aaron Kiiza omusango guno gwe gwavaako obuzibu obw'amaanyi ennyo mu kkooti y'amagye wali e Makindye. Omusawo gy'ali nnyo dokita gwe wenna oba mwe mwenna abalina endwadde ze muyinza okulowooza nti endwadde zaalema tolinda kuyeba muganda wange kubira ku musawo oyinza okukubira nze Uganda Atalaagi bwe nnamba y'omusawo yagaana obugigaba ayagala nti mmwe mwogere nange then nze just nkuwa buwi nnamba sikumalira biseera kuba siri musawo gweoluba okungamba Uganda Atalaagi mbadde saako nnamba y'omusawo kimala nga nze njikuteerako wale nti yiiyo genda Mukama Katonda akole ki akuyamba owone kyekikulu ekikyasinze mu nsi muno omuntu okubeera ng'obulamu munnange bwe buli kubanga tebulina sipeeya kale tuwadaawadako newankubadde ng'entuuko za Katonda zibaawo naye tuwadaawadako munnange bino oyinza okugamba nti biringa katemba atalimu sasulire kubanga gavumenti eyavangayo netuwa obutaabi bwa Besigye nga boogera bali mu kwagala okumamula ku gavumenti ya Museveni ne babutambuza ku radio stations ez'enjawulo naddala ezo ezitali za wano mu Kampala babutambuza nnyo eyo mubende wawawa abantu bategeere nti Besigye bannange baagala kujja ku gavumenti bannange era Andrew Mwenda bw'atyo ng'akakasa buli kaseera akakasa munnange ekyewuunyisa ng'ovudde ku biri bye baakola eby'okutambuza obutambi ate baagala mbu okuwoza kubeere kwa kyama nga teri amanyi kigenda mu maaso ndowooza abasajja batandika okubeera nga bamusalira emisango oba nga boogera ebintu egamba ebitategeerekeka nga ffe tetumanyi naye nga Besigye yakakasa agamba nti muleke abantu bawulire ekituufu bawulire amazima era tetwagala byakubeera nga eno treason trial tugiwoza mu kyama omusango guno ogw'okulya mu gavumenti olukwe nedda. Kakati munange bw'atyo Dr. Kiiza Besigye gwe tumanyi obulungi ennyo omu ku bakulembeze wano mu opposition era ng'ali ku serious charges eza treason ali ku treason charges munange emisango egy'okulya mu nsi olukwe anti baagikyusaamu baasooka ne bagamba smart treachery ate kati okukakkana nga baze treason ffe tuwulira buwulizi tuwulira biwulire naye munnange gavumenti bwetyo egamba nti jjukira omusango bamuvunaana bagamba nti ng'ali wamu ne Haji Obeid Lutale nti bano bagezaako okubeera nga bamamulako gavumenti ya General Museveni era nti bino babikola wakati w'emyaka 2023 ne 2024 nti babadde mu kafubo nga bafuna amasimu batambula amawanga batyo banoonya obuyambi tugenda kugimamulako gavumenti tebalina obujulizi. Kakati jjukira nti Besigye singa omusango guno gumusinga kiba kitegeeza nti ekibonerezo ekisembayo era nga bano abasajja tebalina nsonyi kyamusalira gwakufa gwakalabba kubanga omusango gw'okulya mu gavumenti olukwe oba mu nsi yo olukwe treason musango gwe gumu kwejo egy'amaanyi ennyo egiri serious ennyo wano mu Uganda. Kakati bwetyo gavumenti nejja nekola surprising move katono neesaba kooti mbu ekitundu ku kuwozesa Besigye
mbu bakikole mu kyama era nga nti public nga teraba bigenda mu maaso ne media n'amawulire kwegamba kati nga wano ku Uganda Atalaji nga sina nnyo kyakubagamba tuwulira nti bamutute mu kkooti tumanyi kigenda mu maaso eri abasajja nga bongera kubeera nga bakola kitumanyi kikiyinza kubeera eyo era nga bwebuuza nti ddala mu butuufu bwe nga bamusalidde ogw'okufa nga ffe tetumanyi oba abantu nga tebamanyi banaakakasa batya nti ddala kituufu Besigye omusango gwamulema okuwoza bwe kuba nga gwakyama. Kakati munnange abantu ne batandika okubeera nga beeraliikirira gavumenti kitegezaako okukola information kye eri very important eri detailed yegezaako okubeera ng'ekweka mu musango guno naye nga bwe tukimanyi bulungi nti mu misango egifaanaganako ng'egyo ebiseera ebisinga obungi gavumenti teba na bujulizi kakati eba etya okuswala jjukira nti ba Andrew Mwenda babadde nga bajja boogera nga boogera bannange era ye kituufu Besigye ng'agamba ate n'amasimu mugakebere nze sirina buzibu kati oba oli awo ndowooza batuuka ekiseera nga tebalina nnyo kubanga oyinza okuswala emirundi egiwerako n'ogamba nange nkooye okuswala nkooye kakati olwo oba nakyemalira buba buyita ekyo nti amawulire bannamawulire babagobewo ne public tebaako byemanya kubanga bino bigenda tuswaza nnyo naye ate mu buswavu era bayinza okuba nga baagala just bakiyisawo kiyita mu lujja nti gumusinze kakati munange ebitongole ebirwanira eddembe ly'obuntu okukosana abawagizi ba Dr. Kizza Besigye ne babeera nga bazeemu kye bayita okutya bafunyeemu okutya nti munnange omusango guno guyinza okuba nga tegugenda kubaamu mazima na bwenkanya kuba gavumenti egezaako okubeera nga ekozesa empoza eno gyegamba ey'ekyama okusobola okusayirensinga opposition nti buli muna opposition bamukutte kubanga kiba kitegeeza nti kati abo baba baseetinze nti ekyo bakiseetinze bwekito bwe kiba gavumenti emanyi okukozesa abantu mu kyama nebasalira mumuwulya buluzi nti babasalidde kakati munnange kitegeeza nti kiba kyabulabe nnyo naye bano ebiseera ebisinga obungi babeerako ekintu kye beekwasa era nateeranga okukyogera emabegako eyo ne bagamba nti ebigambo ebimu wano mu Uganda bireka byakyusa amakulu mu vocabulary yaffe kireka byakyusa amakulu nti bano bagamba nti okubeera nga try eno oba omusango guno baguwozesa mu nkukutu mbu bagendereddemu ku protectinga national security security naye nga nabagamba nti ekigambo security wano kitegeeza kukuuma ntebe ya Museveni teri kirala jjukira nti balayira kuma bannayuganda n'ebintu byabwe naye kati abo bagamba security kikyukamu naddala nga bagambye national security kiba kikyukiramu ddala entebe eri eyo ey'obusika muganda wange ekigambo security kyekitegeeza wano e Uganda kakati nga bagamba nti gavumenti kwegamba nti mu kuprotecting oba mu kukweka ebigenda okubeera nga biwozesebwa mu kkooti nga babiwoza mu kyama nti bagendeddemu kubeera nga bakuuma oba baprotectinga national security ekigambo security kyafuuka kya Luganda ndowooza teri atamanyi security kakati era nga bagamba nti okwasanguza oba okuriviiringa obukakafu ba evidence eri mmwe abantu general public nti it could put the country at risk nti kiba kiyinza okubeeta okuteeka eggwanga mu katyabaga mu risk ndowooza olava bannange tugenda kukola tutyaffe kubanga omuntu gwe bawozesa waffe era eggwanga lyalyamu olukwe lyaffe ndowooza olaba njagala muwaawula ebintu ebyo bwe kiba nti omuntu gwe bawozesa muntu waffe azaaliddwe wano munnansi ate moreover nga n'abamu ku abo abamuwozesa tebabeeranko bannansi ekyo tukimanyi bulungi nnyo weewuunye tebaagala tetumanyi kubanga eggwanga lyalyamu olukwe lyaffe ate omuntu munnansi munnaffe twagala tumanye n'abalala tufune ekyokuyiga naye baagala kumuwozesa mu kyama kitegeeza nti waliwo gurupu y'abantu erina ebigendererwa byayo eyagala okubaako byeyisaawo era eyagala okutuga ng'era obalaba nti bamusalira dde omusango Dr. Kizza Besigye nti atugibwe agenda kutugibwa ku Heroes Day muhoozi nga bwe yali ategeeza kitegeeza nti already omuntu bamusalira dde omusango naye nga bagamba ne bannyonnyola nti birimu ebintu bingi nnyo kakati munnange okusinziira ku ludda oluwaabi
bagamba nti balina obukakafu obw'amaanyi ennyo obuluma Dr. Kizza Besigye ne Lutale era nga buno bulimu n'obwo buli ku masimu era nga buno agamasimu gano bagabajjako mu kiseera ekyokubakwata bwe babakwatira buli e Nairobi Novemba 16, 2024. Kakati amasimu gano bwe mulimu emyufu, esimu emyufu, mulimu iPhone, mulimu Samsung era nga gano gonna munnange bagamba nti galiko data ali very important. Alagira ddala nti bano baali beekubaana okubeera nga bajjako gavumenti. Ati twagana ffe tubiragire tubulabu bubaka obwo tubumanyi. Ate oba mwasobola tuwa buli nga tunaba nagenda mu kkooti nga mwagala tukakasa kagamba batutegeka maika tuwaliwo kibaita okutegeka ntire ku kibagamba ekintu ekyo nti waliwo kibaita okubateekateeka babateekateeka kati nga olaba Muhoozi project olaba buli kaseera babeera babateekateeka nti ono ye generational leader yaddako ebintu bwe bityo mulina okuba nga mubimanya. Kakati munnange court session oba olutuula lwa kkooti lwabaddewo ennaku z'omwezi nga 4 April era ku lunaku lwe lumu Aaron Kizza bwe bamuwadde bail bwe bamuweereddeko bail kati munnange nabategeezezzaako nti Dr. Kizza Besigye naye at the same time yabadde aleeteddwa okulaba nga batunula mu nsonga ezo ezikwata ku musango gwe. Kakati ke kaseera munnange tukimanye kubanga wabaddewo okukyamuukirira nga bamaze okubeera nga Aaron Kizza bamuwa bail ku bakadde 20 ate nga cash. Kakati ekyo kyabadde kisobola okubeera nga kibikka kino kati munnange bwentyo Uganda at large neŋŋamba kankyawule bulungi ennyo nze gye nkibategeeze mukimanye. Kakati munnange bwabadde mu nkenke bwennyini oludda oluwaabi nga tusaba olukusa okubeera nga baakiseesinga data ku masimu gano ge boogeddeko waggulu awo naye munnange ekisinga okubeera oba kimulina okubeera nga mumanya bano baasabye nti ekitundu ku trial oba ku kuwozesa ku musango gwa Besigye bino okubeera nga guwulirwa mbwe ekitundu kibeere nga bakikwasaganya privately bakikwasaganya mu ngeri ya kyama so si kubeera nga ate kitambula batumanye nga bwe twali kugwa Ezira oba kwezira ne Hajati n'abalala nga tubadde tujja tubimanya baliye ne Sikiiri nambi nsange gye baddewo mu kkooti nga egyaleeta ebbugumu mu bantu wano kati gwa Besigye baagala gwo ate mbu national security. Akati munnange kkooti bwetyo neesalawo neegamba nti ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokuna ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna 2025 bwetyo bwe yasazeewo nti okujja okukakasa oba okusalawo oba ddala omusango guno gugenda kubeera disclosed eri general public oba gugenda kuba gukwasaganyizibwa secretly. Omulamuzi aguli mu mitambo kuba kati gavumenti bwetyo bwekyagala omulamuzi omukulu gumumanyi order from above bwatyo bwakola ki bwakyagala. Kakati munnange Besigye n'abawagizi b'enkyukakyuka kino bakiganye bagambye tekijja kusoboka era bano nga bagamba nti okubeera ng'omusango guno baagala ogukwasaganya mu ngeri y'ekyama kigenda kuba kiwa gavumenti omwagaanya okubeera nga esigaza narrative esigaza endowooza eyo eyateekebwa mu bantu era nga nti egenda kuba esigazza ekyo kyeyateeka mu bantu mu mitwe gy'abantu gyebadde egezaako okubeera nga ebateeka mu buli kaseera n'okubasiba akatambala ku maaso okubeera nga tebategeera mazima kiki ddala ekiri mu musango guno kiki baagala munnange omusango obeere disclosed eri abantu bagumanye buli kimu kigambo ku kigambo nga bwe byali mu court martial wali twabitegeera era teri abuuza Aaron Kizza yakola ki ekyamuleetera okubeera nga bagamba nti yeeyisa mu ngeri ey'okutyoboola kkooti teri ate abiraba era buli omu n'abeera ng'asobola okusalawo n'amanya nti aidha baakola kituufu omumuteekayo oba nedda okitegeera general public kati awo neekola ki nebeera nga terinawo kubuusabuusa kuba butambi bwatambula kati ne Dr. Kizza Besigye twagala okubeera nga tumanya kubanga tulabye emisango mingi nnyo kati nga ogwa Mole Katanga agambibwa okuba nti yatta bbaawe mujjukira bulungi nnyo nja kujja mbikunnyonnyolemu okwo waliwo yali abimbuuza nti omusango gwo nga baguvaako tujja kujja tubiyitemu byonna kuba waliwo obujulizi bwe baaleeta kamera CCTV cameras ezaakwatamu akakukumuka akaaliwo awo nga Katanga amaze okubeera ng'akubwa essasi
kakati ebyo nabyo kwegamba tubitegedde era tubiwulira mu kooti babireeta aba forensics bajja n'obujulizi ne tubuwulira kwegamba buli omu ajja n'ayogera ekyo kyayogedde n'akigamba omulamuzi ne tukitegeera ne tukidigestinga okusinziira ku bujulizi bwaba buleeteddwa kati na bino ebya Dr. Kizza Besigye twagala tubidigestinge mu butuufu bwabyo tubimulungule bulungi nnyo biggwemu empulunguse era abantu bategeere nti kituufu balimba mujjukira mu musango gw'abasegerenya ne Allan Sewanyana be baaleetanga abajulizi baatugesa ne bagamba nti ffe n'abuffe tetubamanyi era ndowooza gavumenti awo yaggwiramu amaanyi n'egamba mujjukira ebintu ebyaliwo kati bano ba Muhyiddin mulaba bye boogera ndowooza gavumenti yeewala bintu ng'ebyo tetumala okubawa ssente ate ne bakola bati kakati buno bujulizi bujjukira nti munnange oba oli awo buliko n'abajulizi abalala be baagala okubeera nga baleeta be bayinza okugamba olumu nti tetwagala gene public ebamanyi ekyo nakyo kisoboka kakati gavumenti kyeyagala okukweka kyonna kyeyagala okukweka naffe kyetwagala okumanya kyeyagala okukweka kyetwagala okumanya kubanga Besigye munnansi ate omusango waba yaguzza olukuyalulya mu nsi yaffe so si nsi y'abaaka bano kakati munnange waba kwekwa obujulizi tetumanyi lwaki kubanga ne balooya bajja kubeerayo aba Besigye nti bagenda kikola nga tebaliiyo naye era bwakyaliwo abawumbatuutu njagala okubuulira nti ku mbaga tekubula musiiwuufu waliwo abantu abawumbatuutu waliwo omuntu omu yabadde agamba nti kino tekirina kakwate na bwenkanya kubanga mbu era obwenkanya bujja kubeerawo mbu sayidi zombi kaseya complainant neyaba defendant ebaawo nga ziri represented mu kooti ng'abantu abatono be baliyo mu kooti mbu okusinga mbu abantu okubeerawo nga bawoggana wabweru wa kooti mbu ekyo tekyetaagisa mbu just nejjukira nti batugambye ne bannamawulire sibaakubaayo bannamawulire sibaakubaayo kitegeeza tetujja kutegeera naye kati abo be bamu ku abo abantu abalowooza nti ebintu birina kubeera nga bitambuzibwa bwe bityo bakutte kimugunyu nga teri ataasa ne bannansi nga tebategedde bakusalira ogw'okufa abantu abamu bwe batyo bwe balowooza naye nga singa kituuka ku muntu we ne bamerera nga ye gwe baliko gwe basalire omusango oyinza omuwulira wano mulaba muhoozi nti yatuuka n'okubeera nga alabula Tom Magambo wa CID n'amulabula nga basajja be nga tayagala babateeke mu corruption scandals naye ng'ekituufu kiri nti lwaki toleka amateeka ne gakola ki ne gakwasaganyizibwa naye kennyini kyamuluma ku wuwe kyamuluma era ng'agamba nti si bituufu naye nga si bituufu kati ye asalirawo atya kooti kakati awo bannayuganda bwe tulina okubeerera abalabufu era ne tuba nga tuteeka ku nninga abo bonna abagenza kukubeera nga beefuula nti ge mateeka otherwise kitegeeza eggwanga lyaffe ligenda kuba bwe lityo matongo nga tewali rule of law era nga wabaawo obwannantagambwako kuba muhoozi musaale nnyo mu kutumbula obwannantagambwako kakati munnange tugende ku Aaron Kizza kubanga era ensonga ezaamusibya zaava ku musango ogwo gwennyini ogwa Dr. Kizza Besigye ne Obed Lutale n'abalala kati ono atutegeezaga nti waliwo omuntu eyali ayagala mbu amwetondere olw'okukola emirimu gye lawyer Aaron Kizza bw'atyo ayogedde oluvannyuma lw'okubeera nti yaweereddwa bail yayimbuddwa era nga munnange tumumanyi bulungi nnyo Aaron Kizza oluvannyuma lw'okubeera nti yaweereddwa bail okuva wali ku High Court wano mu Kampala olunaku lwabadde Lwakutaano emyezi giweze 3 kasookedde nga munnange akwatibwa era ku misango munnange egyamuteekebwako mu kooti y'amagye wali era n'alagirwa asibwe mu kooti y'amagye olw'okunyoomoola kooti oba olw'okweyisa mu ngeri etajja ensa mu kooti kakati munnange ku statement gye yasharinzeeko naffe wali ku social media Kizza agamba nti nno musanyufu nnyo olw'abantu abayimiriddewo ku lulwe nga ali mu kkomera n'agamba nti munnange eddembe eriwoomu mwebale nnyo mikwano gyange bafamily members ne balooya okukosa n'abalwanizi b'eddembe ly'obuntu bannabyabufuzi ne banywanyi mwenna bacomrades era ne yeebaza buli muntu yenna eyateekayo kyonna kyateekayo naddala essaala ez'amaanyi okukosa ne solidarity
n'okubeera nga mubadde mumukyalira mukomera okukussa munnange n'okubeera nga mubadde mwayingirira amateeka nga mwagala okugataputa mukakase nti omusajja wammwe Kiiza ateebwa abamu ne muteekamu ne ssente okukussa n'okuwa amagezi ag'ekigugu okukussa munnange n'okubeera nga mukuba ku nduulu okukiyalinga nakyo kikulu nnyo ennyimba ze mubadde nga mujja muyimba zonna nga mugamba free Kiiza ne statements ze mubadde nga mukola era okukussa munnange n'okwekalakaasa bw'atyo bwe yawandise ku mukutu gwe ogwa X munnange looya Kiiza bw'atyo yatutegeezeza n'atugamba nti nno okusibwa kwe kwajja okusibwa kwegamba okumulemerako kwajja oluvannyuma lw'okubeera nti baali bamuteddeko akazito nti abeeko omutu gwe yeetondera olw'okukola emirimu gye era n'agamba nti ekyo munnange ye akiraba tekiri wansi w'amateeka era nga kuno kugezaako kubeera nti baali bagezaako kubeera nga bamusirisa n'agamba nti obuwagizi bwammwe ebbanga lyonna emyezi gino 3 gy'amaze nga ali mu nkomyo bumenyi bw'amateeka nga olw'okuba nti waliwo omuntu munnange eyali ayagala okubeera nga Kiiza amwetondera olwa Kiiza okubeera nti akola emirimu gye n'agamba bino byonna munnange byavuddemu obuwagizi bwe bwavuddemu ate okubeera nga addamu okufuna eddembe lye olunaku munnange ennaku z'omwezi nga 4 omwezi ogwokuna era n'agamba nti bw'atyo akomyewo ate mu freedom Kiiza bw'atyo yayongedde okubeera nga asiiga oba ekifaananyi oba nga atubuulira ku kuteebwa kwe n'agamba nti yabadde ali mu mbeera nzibu nnyo era mu kuteebwa yafunye ku tulo kwegamba nti yeebase mu butuufu n'abulira nga yeebase era akyawummuddemu okumala ennaku entonotono n'agamba nti agenda kuba nga munnange ate akomawo agenda kuba nga akomawo era agenda kuba mumuwulira ku lw'ensonga munnange ez'omuggundu era n'akakasa n'agamba nti mwetegefu nnyo era ali committed nnyo okubeera nga alwanirira amateeka obwenkanya Kiiza n'agamba nti eddembe munnange lirina okubeera nga libukala okukosa n'obwenkanya bulina okubeera nga nabwo bubukala mu ggwanga lyattu Uganda kale munnange okuteebwa kwe bwe kutyo kwazaganyiziddwa yabadde essanyu lyennyini eri abalinzi b'eddembe ly'obuntu groups enywanyiza eddembe ly'obuntu okukosa munnange ne ba activists abasinga obungi wano era nga aba political figures nabo tebalutumidde mwana era nga kino bakirabanga obuwanguzi obw'amaanyi naddala munnange eri abo abalwanirira enkola ey'amateeka okukosa munnange ne demokrasiya wano mu Uganda era nga bagamba tebagenda kussa mukono olw'okuba nti obuwanguzi buli kaseera bulina okubeera nga butuukikako eggwanga lyattu okubeera nga ate libalirwa ng'eggwanga eriteeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Sigenda kusukkawo nnyo wano nga bulijjo mu mikwesese Uganda at large kankome wano era kankusiibulire wano weebale nnyo kutambula nange wonna munnange gye tuvudde okuva mu ntandikwa Mukama Katonda akuume.